I, Fred Rwigyema, Jisa, swear that I will bear faithful and bear the true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Tunulira olutalo lwa NRA olwakungulira ddala emyaka etaano mu kitundu ekyeruweero. Olwaleero tutunuulidde abantu abatambulirwako ensonga ku mugendo gwa Western Access ogwali gukulemberwa Fred Rwigyema ssaako ne Jim Muhwezi. Ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwokusatu 1985 NRA yayawulwamu ebitundu bibiri era ng'ekitundu ekimu kye kyali kikulemberwa Fred Rwigyema nga kino kye baakazaako ekya Western Access. Mu kiseera kino, chairman wa High Commando wa NRA Yoweri Museveni yali yatambudde mu ngali Sweden, ng'agenze kulaba ku famire ye. Okusinziira ku musajja mukulu Yoweri Museveni, agamba nti yatambula okuva eruwero ng'ennaku z'omwezi 12 ogw'okusatu 1985. Ono yakomawo oluvannyuma lw'emyezi 6 era ng'agenda okudda nga Rwigyema ono amaze okuwamba Fort Portal ne Kasese. Omukulu ono okugenda gwali mulundi gwa kubiri nga ava ku front line era ng'ogwasooka gwaliwo mu June 1981 era nga nagwo yamalayo myezi 6. Yadde ng'olutalo luno lwakungulira ddala emyaka etaano, abamu ku balwanyi bagamba nti mukama waabwe mu nsiko yamalayo myaka 4. Wabulayo musajja mukulu Museveni agamba obutabeerawo kwe mu nsiko yalinga alina emirimu gy'abagenzi okukola okugeza ng'okunoonya emmundu. Abamu kubazirwanako baagamba nti omukulu Museveni bwe yavanga mu nsiko yagendanga okudda nga waliwo obuwanguzi obutuukiddwako era nga Salimu Saleh yabumutegeezanga. Abamu kubazirwanako baategeeza nti singa omukulu ono Saleh yamutegeezanga nti ebintu tebitambudde bulungi, tebasuubira nti yalikomyengawo. Ekiwayi kino ekya Western Access ku ludda olw'amagye kyali kiduumirwa Fred Rwigyema, kyokka nga ku ludda olw'ebyobufuzi kyakulemberwa nga Vice Chairman wa NRM Moses Kigongo. Jim Muhwezi yali akulira ebya intelligence ate nga Chefe Ali yali adumirwa battalion ey'11. Era ng'ono yakolanga ne Kano Samson Mande era nga mu kaseera bwe baawambira Kampala Mande yali adumira battalion ey'15. Abamu ku balala abaalimu mwalimu Kano Nuwe Amanya Mushega ssaako ne Kano Tom Butime. Battalion ey'okutaano Brigadier Steven Kashaka gye yaduumira ne Kano Ahmed Kashirinji yawerekerako Rwigyema okubeera nga bamuyisa mu kafo akaali kagambibwa okubaako obulabe ak'ebukomero. Era nga mu kifo kino Steven Musisi we yafiira bwe baali nga bamaze okutuusa Rwigyema nga bo baddayo mu kitundu ekyeruweero. Era nga bonna abaali abalwadde n'abaali nga si balwanyi baagenda n'ekibinja kino ekya Rwigyema. Pulezidenti Museveni mu kitabo kye wabula yawandika katono nnyo ku mugendo guno gwa Western Access nga bamu kubazirwanako bagamba nti ensonga lwaki tayawandiika bingi kwe kubeera nti ye ne muganda we Salimu Saleh tebalina kyamaanyi kye baakola mu Western Access eyo. Wabula abazirwanako abalala baategeeza nti omukulu yawandiika bitono kubanga yali tayagala kutendereza abantu balala mu kitabo kye. Olugendo luno olwa West lwali luwanvu nnyo era nga luzibu era nga bakwata mundu bano baalutambula kirongo emisana bawummulamu okutuusa lwe baatuuka Fort Portal ssaako ne Kasese. Olugendo luno lwabatwalira omwezi mulamba era nga bakomanda baategeeza abalwanyi baabwe nti tebalina kukwata ku mmere y'abantu enjala ne bweba ng'ebatta. Ekyokutambula ekiro bano baakikola si kutya kugwa mu magye ga UNL egoka, bano baali bali mu mbeera mbi nga baddugala bakoowu ng'abasinga obungi n'okukogga baakogga. Bwe baatuuka e Hoima tewaali kibira kyakwekwekamu, kye baakola kwe kwekweka mu musiri gwa muwogo nga baali babataddeko n'ebiragiro eby'obutakwata ku mmere. Wabula ekyokuba nti enjala yali ebaluma kubatta, abamu ku balwanyi nga kw'otadde n'omuduumizi waabwe babba muwogo ono. Nannyini muwogo yali abakuutidde obutakwata ku muwogo we kubanga alina eddagala lye yamuteekamu erimukuuma ng'era n'amulyako yenna ajja kulwala. Olunaku olwaddako nannyini muwogo yavaayo ne yeemulugunya ng'agamba nti waliwo ababbye muwogo we. Mu bwangu obw'ekitalo paleedi yakubwa ne bategeeza nti ababbye muwogo beggyeyo oba si kyo bagenda kubanoonya nga bwe babakwata bagenda kubatta. Tewali n'omu yeesobolayo wabula olunaku olwaddako abamu ku balwanyi nga kw'otadde ne komanda waabwe baavaayo ne beeroopa ng'embuto ziri mu kubaluma.
nanyini muogo bamuyita nabakulirako emikolo bwe batyo ne bawona. Olunaku lumunga bano bali mu nsozi ez'erwenzooli, abamu ku balwanyi babba embuzi z'abantu ssaako n'endiga. Abaakola ekikolobero kino baali batyobodde ebiragiro ebyali bibateereddwako ebyobutabba bintu by'abantu. Bannannyini ensolo zino bwe baavaayo ne babaloopa eri abaduumizi eyali akulira oludda olw'ebyobufuzi mu Western Axis eno Moses Kigongo, yakulembera mu meeting y'abasenior leaders era bwe batyo ne beekola mu kkooti eyasingisa abalwanyi babiri omusango gw'obubbi nga bano ekibonerezo baaweebwa kyakuttibwa. Ekikolwa eky'okubonereza abantu ababba ebintu by'abantu ba bulijjo kyaleetera abatolo n'abakonzi okubeera nga beesiga abakwata mmundu bano. Wabula abantu ba bulijjo okulaba ekibonerezo ekyaweebwa bali ababba embuzi ate baatya okuddamu okuloopa emisango. Abakulu mu bakwata mmundu bano baali bayise ekiragiro nti omuntu yenna abba ebintu bya munne ng'akozesa mmundu aba waakuttibwa. Era ng'abamu ku baazirwanako baategeeza ensonga endala eyali yasalwawo kwe kubeera nga tebaagala kwonoona masasi, era abo ababeera nga baweereddwa ekibonerezo ky'okuttibwa tebaali nga bakubwa masasi kugoonoona baakozesanga bukumbi. Eggye lino eryagenda mu bitundu eby'eruweero teryafuna nnyo okusoomoozebwa mu kkubo, nga Pulezidenti Apollo Milton Obote yali musanyufu ng'agamba nti abalwanyi bali mu kudduka kuva Luweero okugenda e Congo. Era ono yategeeza n'okutegeeza nti omuduumizi w'abakwata mmundu Yoweri Museveni yadduka ali Bulaaya. Wabula Obote agenda okuzuukuka nga Rwigyema ne basajja be balumbye ekkomera ly'e Rubona, amagye ga UNLM gaali gakubye enkambi. Pulezidenti Museveni agamba nti mu lulumba olwo baasobola okutta abamagye ga gavumenti abasoba 48. Era nga Pulezidenti bwe yava okukyalira famire ye yali mu Sweden, yakuba olukungaana mu kitundu ekye Fort Portal. Abo bonna abaali mu mugendo guno gwa Western Axis bagamba nti obuwanguzi bwe baatuukako bwayamba nnyo NRA okuwamba Kampala. Era nga Kasese ne Fort Portal abakwata mmundu bano bye baasooka okununula, era ng'eno gye bateeka headquarters zaabwe ne basinzira okulumba Kampala. Era wano okuyingiza n'okutendeka abalwanyi mu lwatu byatandika, ng'abalwanyi abaali e Mukenda babatendekera mu bitundu ebyabo Hweju ne Semirike. Era nga gwali mugendo guno gwa Western Axis ogwalumba Mbalala, yadde nga musajja mukulu Museveni agamba nti baali balemereddwa okuwamba tawuni okutuusa Salimu Salini basajja beeri bwe babayambako ne bawamba n'ebitundu ebirala nga mwe mwali ne Kabale. Samson Mande nga wetwogerera yawangangukira Mbulaaya, ye yadumira ekikwekweto omwali okubba ssente mu ttabi lya Uganda Commercial Bank e Kabale. Era nga kigambibwa ssente zino abamu ku balwanyi baazikozesa okweguliramu ebintu ebyabwe. Amazima gali nti abamu ku baazirwanako bategeeza nti omuze gw'okuwamba ebintu by'abantu ba bulijjo gwalimu mu bakulu ba NRM ssaako n'abalwanyi ba NRA, wabula tekyali kyamaanyi nnyo kubeera nga kijja abalwanyi ku mulamwa. Bano nga bamaze okweddiza Mbalala ne Kabale, Western Axis eno yatandika okutambula ng'eyolekera Masaka, era ng'eno gye beegattira ku balwanyi abalala abaali bavudde Luweero ne bayita empigi kibibya okutuuka e Masaka. Abamu ku baazirwanako bakkiriza nti ekiwayi kino ekya Western Axis kyakola omulimu gw'amaanyi nnyo, naddala nga musajja mukulu ali Bulaaya. Bano bagamba nti singa baalemererwa enteekateeka zaabwe zonna zaaligudde butaka.